Yes, nkwaniriza akadde kano gwe wenna afollowinga ne nkwebaza ne gamba nti wakola ky'amaanyi okubanga wa subscribinga ate onyiga n'ekkade. N'abatanzi kosa ne Nampijja olutalo lwabwe musajja mukamanyikiddwa nga Eddie Mezaya onawongedde okubanga ye ayongeramu ebirungo ng'agamba nti bano ekibatabula nti musajja. Era omusajja oyo atalina kubanga alondako omukyala mutuufu gwalina okuba nga akola ki? Gwalina okuba nga awasa. Wabula simanyi Eddie Mezaya bino information yabijjewa. Ono ojjukira ava n'agamba nti bossi wa bano mbu wa Aromatic yakola ki? Mbu yabatabula mu lukulu lubowa. Mbu yabatabula. Era nayongedde n'akikkaatiriza n'agamba nti bano bossi oyo oba omwami oyo lubowa mbu tannasalawo ani gwalina kubanga akola ki? Gwalina kubanga awasa. Era bano mbu okwewalana okuli wali eri ku kambwe. Era nti n'abamu baagala omu ku bo nti ayagala kubanga alizayininga. Kubanga abantu abasinga bali ku PBS mbu babikooye. Bakooye mbu olutalo lwa Nampijja ne Nabatanzi. Jjukira bano abiri bakyakola ku PBS kubanga mu kusooka nali manyi Nabatanzi yalizayininga ndowooza yalikulira agenda ku multi choice nti gibaamuwa omulimu naye just ndowooza eringa Saidi Aso ndowooza just azanyira obuzanyizi firimu kubanga alimanyi nti yafunyeko omulimu ku multi choice mu DSTV nekirabika nedda BBS akyaliko. Eddie Mezaya agamba nti bossi wa bano omwami gwagamba nti kituufu kubanga Eddie Mezaya asooka agamba mbu bagendako bakola embaga ne Nampijja guno omwaka. Mbu lubowa ne Nampijja bagendako bakola embaga mbu guno omwaka. Naye aleka kati saaza ate agamba nti tanaba kubanga asalawo omwami obagana Nampijja oba Nabatanzi mbeera kiri ku BBS kikambwe okwewalana kuli wali eri wabula kwegwambula kubanga kati beerabanga buli omu mujja na mujja. Musajja yaviirako bano kuba naye neebuuza ki kyaviirako abakyala bano okubanga baayawukana ate nga bali bamukwano nga beeyisanga basisita musajja. Ekiyinza obutakyewuunya kubanga n'abasajja bangi abasobola okwawukana olw'omukazi nga baagala ku omu ne baawukanya ebyaddala. Oluusi abamu nga nabaaluganda ne batukisa nga baagaana kwetema kujja majambiya. Era bano ne baba munnaye beewalana siyinza kukyewuunya nga musajja siyinza kukyewuunya ebyaddala. Eyo mu nsi bibeera mu ssente mukazi na musajja ebyo bitabula abantu. Bitabula abantu. Era bwe baba bewalana olw'ekyo sijja kwewuunya nnyo naye nga muli byayogerako mbu ate simanyanga omusajja tannasalawo simanyanga biki bituufu. Eddie Mezaya bw'ati lubowa tannasalawo ani gwalina okuba nga simanyanga awasa. Ne bannange ugambye ebitulendinga akadde kano ku social media bano egy'amazima kyo beewalana bagamba nti Nampijja yagamba nti Nabatanzi tamulinaako obuzibu naye ng'obuzibu bwava ku musajja. Obuzibu bwava ku musajja. Lubowa mbuko bwava mpaka nakaakati. Era ndowooza Nabatanzi yalabanga lubowa asinga ndowooza kubanga amatira Nampijja nosobola okutandika okubanga awalana Nampijja mpaka nakakati n'okubanga ne ku BBS tebakyenyiga babula kwegwambula kubanga essaaza beerabanga bajja na bajja. Kati kineewuunyisa ate ogamba mbu ate lubowa tannasalawo simanyanga ani gwagenda kubanga awasa ate awo bintabulamuko kubanga sinamanyi bakolana dda emikolo Nampijja kubanga guno omwaka information yali ngeraga nti bakoze okukyala okungukutu Lubowa ne Nampijja. Kakati ate bagamba mbu ate simanyanga naye tannasalawo awo biba bintabuddemuko. Awo mba sijja kubikkiriza nnyinza obutabikkiriza. Naye ng'ekyokugamba nti Nampijja ne Lubowa waliwo ekigenda mu maaso awo nnyinza okubikkiriza kubanga okukyala baakukola. Singa tewali kigenda mu maaso wakati bo bate okukyala kwali kwaki kubanga balaga baakola okukyala guno omwaka gunyini guno gwennyini guno eti gwadde mwezi ye gwakuna nga gutandika mu April. Muni ebitampatambula akate kano ku social media bano baana bawalako okwewalanako kwagambya ddala okubanga kugwirawo okwewalana okwepinga ko kukyaliwo mu mateeka okwepinga ko kukyaliwo musajja
naye ng'omusajja asobola okwawula abakyala n'omukyala asobola okwawula abasajja n'abadde abooluganda ne bawukanya ddala. Olaba omusajja ayawula baaluganda nga bawala ng'abadde baaluganda ne baawukana ebyaddala completely. Kugamba ebintu Katonda alina engeri gy'abitondamu ne baawukana completely. Jesi bano bamukwano, balina jesi bamukwano. Ekyamazima kyo kisobokera ddala. Bagita Fadi TV gimusubscribinga munyige kale mwongere okubanga mugikumirako n'okubanga mugifollowinga. Abali mu ggwanga erya Qatar, Saudi Arabia, Fadi TV, Gifari UG News, KBTV, Gikosane, RTV Uganda. Now stay on YouTube platform ojja kuwafuna ebisinga ate ebyakabi. Mbagala nnyo mwenna era mbeebaza ne mbagamba nti ekyamazima kyo mwakola kyakabi nnyo, mwakola kyatabu nnyo, mwakola kya bode nnyo. Update simba nazo buli lunaku olukya ku nsi kuno mwongere okubanga mugifollowinga n'okugyekuumirako. Temujja kubanga mwejjusa. Bamuyita Nampijja Florence kusaniddaana Nabatanzi, lutalo lwa musajja. Omusajja tekiraga alondawo dda Nampijja n'okwada abasinga bagamba mbu tanaba kubanga alondawo kubanga edimeza ya Yesman information wajaji gyagamba mbuwa omusajja tannasalako kubanga tannasalawo ani gwagenda kubanga awasa. Wakati wa Nampijja Florence ne Nabatanzi naye ng'atajjukira Nampijja bakola dda okukyanya Lubowa kubanga bagamba Lubowa bwe muninkiniibwe kubanga tewali amanyi mwami wa Nampijja naye ng'atajjukira information yali nkinga akiraga mbu bakola okukyala. Ono bufaananyi obwalinkinga emabegako muguno omwaka mu mwezi gwa April nga balaga nti bano baali bakoze eki? Baali bakoze okukyala. Bagita Fadi TV gimusubscribinga munyige kale sigana ng'ogyekumiddeko updates mba nazo each and every single day. Mbeebaza mwena abafollowinga nammwe abasubscribinga ate ne munyiga kale nti ekyamazima kyo mwakola kyamaanyi nnyo. Mwongere okubanga mugifollowinga n'okugyekumirako. Temujja kubanga mwejjusa. Likinga, commentinga, mubeere bulungi, mbaagala nnyo, mwera.